Omwana ono tulina kati nga bwowulira bye bamwogerako, tulina kati ka kibiriti oba oli awo ebiremye musajja mukulu ate akyali muvubuka muto ayinza obituukiriza. So okusinziira mu message eyo gyazazimba, Jazazimba, balabanga kati ka kibiriti mu mpewo ekunta. Mpewo ekunta. Ti singa tukawumbawumba ne tukabudaabuda, tukabudaabuda, Kandi akali kasobola katuwa okuteeka eddwaliro kubanga obulumi bw'ayina mu nnyimba bwe yayimbanga tebuvangawo. Amalwaliro gasobola okubeeramu eddagala, omusolo gusobola okukendeera. Tuli ffenna? Yeah. Abaana basobola okusoma ensoma nedda ku mulembe, abasomesa ne basasulwa n'abasawo ne basasulwa, kubanga obulumi azze abuyimba buyimbi, tebagenda mubuteekera buteekere, bumuli ku mutima. Tebagenda muwa buwimpapula. Tebagenda muwa buwimpapula kusayininga, bumuli ku mutima. Obuyaaka azze abwogerako, nyimba namba gyeziri ng'ayogera ku buyaaka, ku bulyake. Musajja mu lunnyanja n'akugamba nti first presidential order gyempa nga nakayingira bwe nti mu ntebe, kugoba magye ku Maje nnyanja. Ku nnyanja lwakyogeddeko, yabagobyeyo, omukulu yabajjeyo. Bamukyusiza. Yakyusiza n'akabinja n'akakyusa. N'akabinja n'akakyusa n'akatwala walala. 115. Yagambye nti sijja kulinda. Ekyo yakikoze nga lwe yeesimbawo ne beesiga, naga nti ngenda kuggyawo omusolo gw'omutwe. Yagugjawo nga ne kampeyini tezinnaggwa. Kati n'amagye ku nnyanja yayerudde. Yayerudde nga ne kampeyini tezinnaba kuggwa. N'agatuuma 15 Butereevu. 115. N'alagira abantu timwerondere abagenda okulabirira ennyanja. Tuli ffenna olwaleero Kati ninyo Haji, nina ekintu kye narealize nze mu nnaku nga 3 emabega, nakajja nkitegeere nkiseekesera. Okimanyi bannabyabufuzi bonna nga tebasosodde ebibiina bakozesanga ennyimba za Kyagulanyi nga nnya ssatu emabega nga ne NRM mweri. Abaana ba ghetto baaliyagadde nnyo Bobi Wine, kubanga aba ghetto okubategeera nti gye bali buli ghetto yonna, Bobi Wine. By the way, buli avaayo abo bameja kuteesa bano gundi ani ono omulala owa poliisi. General Damulira. General Damulira, n'okuteekawo ekitongole kiramba kibudeebude ba ghetto baavuddeyo lwa Bobi Wine. Okufuna ku pikipiki, bavuge ku Pikipiki pikipiki 300. 300 okuzibawa lwa Bobi Wine. Banga ki mu myaka 40 bakikoledde mu myaka egi? 5. Lwaki? Lwa Bobi Wine. Ng'aba ghetto mugamba nti mumukuba oyo ddala bwe muba mulina amagezi oyinza obutatiikinga mbuleera, kale tiikinga Bobi Wine yekka. Sikategedde. Bw'oba olina obwongo obukola obwa ghetto, nga pikipiki gy'ovuga togivuga lwakubadde nti movement yakulabye, ogivuga lwa Bobi Wine eyava mu ghetto, ne bamanya nti aba ghetto wavaayo abategerekeka, n'otamuwa kalulu gwe n'omusanga n'ogaka mukuba ejjinja nga pikipiki gy'oliko gwe owa ghetto wa Bobi Wine, oba olina obwongo obukola. Abe NRM gye bakuwadde Gye bagikuwadde bakuwadde. lwakuba Bobi Wine yayimusa ghetto. Yali yamusa ghetto. Kati ghetto eri ku mutindo noga nti ngenda kumukuba ebisi, oba olina obwongo bwo babukola. Ghetto eyokyanga bbeeyi ya bendera. Kati yeeriwo nga bbeeyi ya bendera, era buli avaayo, buli kibiina ekijja, ba ghetto buli ateekateeka okukola ekintu kye, kubanga amanyi bw'anaakitwala ewa Pulezidenti Museveni kyo kijja kuyita. Ghetto Lwaki? eyitawo mangu. Eyitawo mangu kubanga alaba eyava mu ghetto. Ono amutuuyanya amunywesa amazzi yavaawa? Yava mu ghetto. Byakola byewuunyisa bya naggwano, buli ssaawa buli ssaawa. Ayongerako obwongezi. Ayongerako obwongezi. Kati naga nti abaana bano aba ghetto balimu ekyama. Basoosowazibwe. Basoosowalize, tubasosowaze. Kati gwe ngoga nti Bobi Wine nkukuba bisi. Kakati ono okuleeta ghetto structure n'agiteekamu ate ba hooligans, abakozi b'effujjo. Anti kati bwe buzibu. Kuba kati wali twali tusanyuse bwe nalaba Major Kuteesa ajje n'okuteesa, I Nga mean Major General Damulira. Damulira nga azze Kawempe, Kyagulanyi nga yakavaawo olunaku lumu, enkeera ne bagabirawo piki mu kisaawe ekyo ekimu ewaali olukuŋŋaana. Yagaba pikipiki 300. Butereevu. Nensanyuka nnyo nti abaana ba ghetto basituddwa, naye mu kaseera ate mpaawo kaaga ndaba ghetto structure emiramwa gyereko, simanya tugenda bakuba obumonde, bumite business, simanya fulaga okutandika n'essaawa mmeka. Wallahi muba mulimba nnyo mmwe abaana ba ghetto. Ate Mwenna nga mwenna mukyogerera buli mu ali mu maaso ghetto. g'omusirikale. Meja kuteesera nga naye waali nga n'emizindalo yagukutte. Abantu mutunule. Balonzi mmwe mutunule. Baabali. Mutunulire. Baabali. Balonzi mmwe mutunule, muwulirize ebigambo bino bireme kubasanyusa busanyusa, naye bijjeemu ekyokuyiga. Tebakyamuukirira. Tokyamuka ng'ogenda okulonda. Bw'aba meeja mulamba ayimiridde n'abaana bano balangira be bagenda okukuba abantu obummonde, bagenda kunyaga abatadde obuteesi fulaga ku maduuka gaabwe, abagatadde ku mmotoka, ne bagamba tugenda kubakuba. Kikutwalawo okukwata akatiiko otiikinga ekkalaamu yo bwe kip otiikinga baasi, osuubira ki? Si kwongera baana bano bagambye kubakuba maanyi. Balina kukola ki? Kunyoonya anajjawo ebyo, anazza amateeka yani mu ggwanga gatambule, ye Bobi Wine. Umbrella tick. Kubanga yagenda okutunulira amateeka gano gatambule, enfuga ey'amateeka eddewo. Nti naanaaba akyogedde ekigambo ekyo ng'akyogedde nga wa NUP, amateeka gamukwateko. Tubuulye, wabadde otegeeza ki okuba Nga bwe guli eno essaawa zino nti NUP erwanyisa nguzi. Nguzi. Babaayo gwe bawa 500 emwanika. Obuzibu bwe bwava wonna nti essaawa President Museveni bwamala rally bwemala okuggwa nga 29 29 ava Empigi. Empigi, kati asanga abakyala abamulinze ku kkubo. Onfuna bulungi? Rally yali ewedde. Ng'essaawa zigenda mu 11. Jjukira awo essaawa 11, kubanga abantu bavuga emmotoka bagenda, abagenda e Masaka bagenda e Masaka, abava e Masaka bakomawo. Kayisanyo. Kayisanyo, kubanga baali bali bagenda mu lunaku olukulu olusooka omwaka, mulimu abatagenda ku Christmas bo nga lulina basanga eyo. Kati asanga abakyala asiba ekkubo nga bw'oliraba, eziva e Kampala bazisiba, n'eziva e Masaka bakola batya? Eziva Masaka E Masaka baziyimiriza. Bazisiba, n'ez'e Kampala bazisiba. Akatebe akateeka mu kkubo wakati nga betutudde bwe tutti. Atere. Bamuleetera omuzindaalo, atandika okwogera n'abakyala. Ku kkubo. Oluguudo lw'e Masaka okukwata Si ku kkubo, mu kkubo. Ku kkubo wakati. Oluguudo lw'e Masaka okukwata, bassebo nyaba batuwuliriza, tekiruleetera kutwala lunaku lulamba, kubanga toyinza kutwala ddakiika ziwera 5 nga tewannayitawo mmotoka, lwo luba luti. Luli busy. Era tuyinza kuzibiriza moto nga sirabye ku mmotoka, tekisoboka ne bwe kiro. Lwe luguudo olusinga okuba busy mu Uganda yonna. Okuba busy mu Uganda yonna. Oba kitegedde bulungi? Kati we yateeka akatebe okutuula, yatwala eddakiika eziwera 40. Mu kkubo wakati. Ng'atudde. Nga Jjukira yagwawo. Emmotoka zino bazisibye, eziva e Masaka tezikyakola ki? Tezikyatambula. N'ezigenda n'eziva e Kampala tezikyakola ki? Tezikyatambula. Tuli ffenna? Mpulira. Kati ate n'amala okwogera, ontegeera bulungi? Kati bw'amala okwogera amaliriza nga balina okuggula ekkubo ate ye ayitewo, era zisigala tezitambula. Olwedde zayimiridde. Kati olwo Tezikyalina balina gye ziraga. Balina okuzinyiga, ezidde ebbali zidde ebbali, n'ezeeno zidde ebbali, bate ekkubo ate ye ayitewo. Wakati. Ekonvoye nga bw'ebeera. Ha, yali adda Kampala. Olwo yali ava Mpigi ate addayo e Kampala. Ho, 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 ho. Nkiraba. Oba ontegedde bulungi? Nkufuna. Kakati Ate ezize zidduka. Olwo mukudde e Kampala, olwo ez'Empigi eziva e Masaka bazisibye. Kuba ye bwegenda mu maaso temugigoberera. Temugigoberera. Convoy. Mulina girinda. Kakati eziva e Masaka bazisibye, kati ate bagenda ozita amaze okugenda, kati ate nga tebannalowooza kuta kuziva Kampala, kuba ez'e Kampala balina okusooka ozisiba, eziva e Kampala amale okutambulako. Agende. Agende. Distance. Kati jjukira zaabadde nnyingi ng'ekkubo lyonna zaalisazeeko. Mpulira. Ontegeera bulungi? Kati wano wabadde ayogera zigenda okugattawo nga ne bw'oba oyagala otya. Emmotoka tezikyalina gye ziraga. We yayimirira okusanga abakyala wano ku kolansi ng'ovudde Empigi awo, ng'ovudde Empigi awo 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 ku bikonde awo awo bakyamira awo awo awo, emmotoka zakwata okuvaawo. Ng'odde eno nga e Katende. Ng'odde eno e Katende. Kati okuva e Kampala emmotoka zakwata okuvaawo mpaka ng'omaze okunsangi ng'ogenda kuyingira Maya. Maya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya Alhaji Idi Binywera Alkadiri, omusomi w'edduwa ez'obuwanguzi, dduwa eziyambibwako nga ofukamidde ku kyoto ekyo ky'olabaawo ekiyitibwa kanoonya, ekikunoonyeza obuwanguzi, ekikunoonyeza amaanyi, ekikunoonyeza okufuna, ekikunoonyeza emirembe mu duniya. N'oba nga oli bweru wa ggwanga, pasipooti zo zakyankalana, buli kimu kyonna ne visa, ekyoto ekyo kyeneeyambisa ne nteekako ne empeke z'ebinyeebwa ezo ne nzisimba ku lusuku. Ekinyeebwa ekyo bwe kimala okumera n'ekijanjaalo ekyo, Allahumma gafiri wallahi yarzuquna salatu wassalamu, oba omaze otuuka ku buwanguzi. Amannya geego Alhaji Idi Binywera, omusomi w'edduwa ey'obuwanguzi ey'ekibala, okuli n'ekyoto ekyo kiyitibwa kanoonya eky'obuwanguzi, ekikunoonyeza emaali ey'emikisa era ey'emirembe. Enamba yange eri 0703 54 69 31, ne ku WhatsApp kweri 0703 54 69 31. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Omukisa gwonna gw'ofuna ogulaba vidiyo eno, gisharingireko muno. Osobola okubeera nga mu vidiyo gye tukoze mwe muli information omulala gye yeetaaga okuwulira, mwe muli obubaka obusobola okwanguyiza omuntu omulala okuba nga naye abwongerayo n'abwongerayo n'abwongerayo. Amannya nze Vicky omukutu, nsinziira ku gwammwe omuganzi gwe bayita Vicky Exclusive. Siri nzeka, program Detect ebeera egguse eno ebeera ku emergency. Kasita oba ng'ogirabye program tezze ku Lwakubiri n'ogiraba mu nnaku endala, naye nga Detect Kitegeeza ezerwa emergency. Ndi ne Haji Ali Mustafa Aliziggala mu mbeera eyo. Salaamu alaikum. Alaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuhu. Ogamba otya, Viki? Ndi bulungi, Haji. Abalungi abatulaba, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Ebula ennaku 12 okulonda kutuuke. Kwengedde gyali myezi. Era abeesimbawo, naddala ba pulezidenti, nga tugyeko ababaka, balabanga ku mulundi guli bwe babawa emyezi tegibadde ebiri, esatu, ebiri, Esatu egy'akalulu. Esatu, balabanga ababawadde omwaka. Kakati balabanga abalina ennaku entono esigadde 3. Bapapirira. Bapapirira ng'ate gye batannakola wewangi. Abalala bagamba bugambi nti kiggwa ddi, kubanga ebyokwogera tebabirina eri abantu. Abamu kubavuganya. Kubavuganya tebalina byakwogera eri abantu. Lwaki nti nkugamba tebalina byakwogera eri abantu? Pulezidenti Museveni bwe yakomyewo mu Buganda, nze simanyi Anita Among yakyawa Abaganda. Sipiika. Sipiika. Ate atya? Era kuno bwe twogera tetugamba nti tusosola, naye abantu mukitwala, naye si bwe tuba. Yakyawa Abaganda n'akamala bumazi ebigambo byabadde tayogerera gye babadde, kubanga jjukira nti ye yafuuka kati MC. Ye mwogezi. Ye mwogezi Ow'emikolo gyabwe. Ku rally ya za pulezidenti. Ebyo yabivaako, Bukedia yavaayo kuba ye yayitako dda, engeri gye yayitawo. Mbadde neewuunya. Owulidde, kati yafuuka MC. Kubadde mmanyi ke bali mu Buganda. Haruna Kasolo. Haruna Kasolo yandibadde Kyeyune. Mutereevu. Ye yalibadde. Naye yamuwambye. Simanyi. Bamuvuunulira n'omuvuunulira. Kandi byamuwambye. Kyokka ng'abantu Kubanga bali mu olwaleero Buganda. Bw'obanga Haruna Kasolo mu Buganda yakiikiriramu, ekyoba otunula kye tuyita enkokola. Betty Among ekikuleeta ani? Anita. Anita Among, ekikuleeta mu Buganda otandike okwogerera, ovuunulire President Museveni kiki? Obeere MC. Ng'ate ovuunulwa. Ate ovuunulwa, ate oli MC, ate oyogera luzungu bavuunule, ate ne gwokolera obwa MC naye agenda kwogera luzungu bamuvuunulire. Lwaki toleka agwa mu category eyo ayogere? Ayogera olulimi lumu. Olulimi lumu N'abantu. N'abantu. Lwaki tomuleka? Kubanga bali mu kitundu kye. Naye gwe n'ovaayo, kyova olaba olwokubadde tekyaliyo bigambo bye basobola kwogera, tebiriiyo byebagenda kunyonyola bano. Nze kyenalisuubidde nti mukadde kano baganda baffe, abantu baffe aba movement bandibadde bannyonnyola bintu biki bibalemye, bye bagenda kukola ebiremye. Ebiganye. Ebiganye. Weebiri. Ne bagamba bino ebiganye, bino bye tugenda okukola, bye tukoze bye bino. Kale ebiganye babireko byogera, boogere bye bakoze. Ate lunaabeera luyimba ne Ate bwe baali batambuza PDM, Anti baali boogera era bye era kati bakoze. era yeeyo, era kati pulezidenti gy'abeera yeeya ddala mugisomesa. PDM twabagamba campaign, ne bagamba si campaign. Abantu bano, abantu ffe abantu abalonzi, simanyi twali badde banjawulo nnyo ne bannabyabufuzi. Ne tutunula nnyo era ne tuwuliriza ebigambo by'abantu. Olwaleero Pulezidenti Museveni bw'ajja kati campaign zaaliko, ate asomesa PDM. Olwaleero ku campaign. Olwaleero ku campaign. Kyokka nga yatwala emyezi yatwala egisukka kumpi mu emyaka mukaaga. Sina myezi, gamba amaze emyaka 4 Ng'atambuza atambuza PDM. PDM nga tennaba nakube nga n'okulonda tekunnaba. Yamala omwaka mulamba omwaka gwe tumaze guno 2024. Mwetaano. 2025, okuva mu mwezi ndowooza gwali gwakusatu ng'atambuza PDM. Muluka Agenda ku muluka. nnyonnyola abantu muluka ku muluka, ate kati era gyazzeemu. Nakakati akyanyonyola PDM Jo campaign. yabadde eruweeru, I mean, Kayunga. e Kayunga, n'aleeta n'ebifaananyi. Era bazanye Ne bwe yali ebifaananyi ku screen. eruweeru era yaleeta ebifaananyi ebya PDM. Ebya PDM. Eh. Ng'omulonzi alina amagezi ge ayeetegerera ng'omwami oyo akwagalamu kalulu mu myaka 40 tannyonnyola biki, kubanga essaawa eno yali batannyonnyola nti ŋŋenda kukola kino wadde kyagaana, Kyesinnamaliriza. ŋŋenda kisimbako amannyo, ŋŋenda kugenda ne ku kino wadde kyagaana, ŋŋenda kisimbako amannyo. Complain olwaleero challenge gye yabadde afuna gy'agenze ayita okuwulira abantu bye bacomplainingako. Byabatereeza. Byaba kati byali baddajja ti amaanyi gange gonna kino ekisanja bimukimpa, ŋŋenda kusimba byabulamu, awo ŋŋenda kuteekawo nnyo amaanyi. Mpulidde omulanga gw'abantu, nguwulidde, bwe mumpa ekisanja kino mukinyongera, ŋŋenda kuteekawo byanguudo. Awo mpulidde bulungi. Kakati bino Ate ebyenguudo ng'ate n'enguudo Anti bagamba azituula wakati. Azituula wakati. Ne Kakati ye baziblockinga. n'amanya n'aga nti ekyobwavu nina wentuuse. Okay. Yalibadde atuwa solution ya biki ebikyaganye, lwaki biganye, n'atuwa ne achievements, biki byakoze, lwaki biki byakoze, lwaki biganye, ngenda kubikola ntya, ngenda kutandika ntya, ntandikirawa. So sikwenda kati mu campaign waali ate kutusomesa ne batuteera nako. Nina ekibuuzo kyange. Mpaka nakati mpulira sinnakitegeera ddala kituufu muzeeyi alamuza kisanja kye kisemba? Mu bigambo bye, mu bigambo bye, so si mu ndowooza ye. Ebyo biri mu bigambo ebintu omanyi biri bibiri. Tulwayo Viki, nsobola okwogera ekigambo wano ng'okinkase, naye nga tekiri mu ndowooza yange. Okuba mu ndowooza yange nga sikitegeeza. Oluusi n'oyogera onsanyuse butereevu ng'omutima gwo si kyegugamba, si gwe kitegutegeeza. Kati naye ebigambo byayogera biri mu ndowooza ye, I mean biri mu bigambo bye, tebiri mu ndowooza ye. Kusanyusa balonzi nabye bamugamba nti owummula ddi? Okkakkanya eddoboozi ly'ekibuuzo. Ekyokubiri, okulaga abantu bano bamufuukire bakisa ti ate omusajja agambye kino ekisanja kyakoma, tumuwe. So kawero ku maaso okusinga okusibe okudda mu ntalo okukola ki bo Kyagulanyi. Kakkana tumuwe kino ekisanja gwe tunakuwa 31 osonge, muleke tukimuwe amalirize agende, tuleme kuyiwa musaayi na kudda mu bya ntalo. Olwo bakusiba akawero ku maaso, kawero ku maaso, kubanga kyatambuza, naye ng'akitambuza tekiri wano mu mutima gwa kimanyi. Tekiriwo. Nze nakugambako Viki, bw'oba ojjukira nti bidandisa lyekimujja mu byobufuzi nakkakkana naga ntakyalina bantu kyakwogera. Bw'oba ojjukira moto eyo gye yajja nayo, olina kyokoze, ojjukira moto eyo, gijjukira, olinawo kyokoze, olinako weekoledde, olina abaana basoma, oyagala abaana basome, londa Museveni. Oba kyali nerabiddemu awo moto eyo, ng'era buli muntu yenna amanyi nti kino ketukimuwa. Omusajja asiibula. Bidandisali yagenda okulaba nga munna akomyewo ku mulundi omulala. Enva era n'atandika kubanga ye atandikira mu bano abali ku seeke. Yoyo tetunafuna mulala, era ffe yoyo muzeyi nga ye tannanyega ne batandika omujajjata ne batandika omususa, ye bateekamu olufungo. Kati Bidandisali yagenda okulaba eh, kalinnya baasi kali mu bano. Bano ngenda kugamba nti abantu be nagamba nti muwe kino ekisanja, agende n'agamba ŋŋenze n'akola ekiki ekibiina kye. Mungu n'amugerera, omanyi byokoze, nze nakugamba nti Katonda akusasula. N'amuziŋŋamya nga ne gwe yagamba agenda n'amuteeka ku ndiri. Kati awuliriza muwulirize nti aba yeeyongeddeyo era nti ye ali ku ndiri awo, takyasobola nti Museveni ali kololoka ŋŋendeyo abada. Ekyo kyasoboka kiki? Katonda yamusasulirawo, yamuwummuliza, kubanga kiri kye yayogera n'akisaba Katonda n'abantu ne bakkiriza. Katonda n'amugamba nti olaba walimba abantu, kankwebasaawo obeere ku ndiri. Gwe wali osuubira nti yali agamba agenda ayongereyo ebisanja nga bimeka, era kati yakatwala 3 okuva lweyogera ekyo ekigambo. Kino kyasaba kyakusatu okuva lweyogera ki Bidandisaido yatugamba ekigambo ekyo. Kino kati kyakusatu, okitegedde? Kati ebyo abireeta mu ndowooza ye, amini abyogera kusanyusa bantu, so tebiri ku mutima gwe, tabijja ku mutima. Tumuwe emyaka 5 emirala era n'asaba emirala. Era gijja kuggwako. Omanyi ekizibu kye tulina, abantu genda netugaa nti enkya ŋŋenda. Wakola ddi endagaano ne Katonda nti ajja kukutwala mwaka ogwo? Gwe gituweeko, ani yali agirabyeko? Ekituufu Uganda tulina gains zetuprotectinga, tulina byetukuuma. Anti nze ekigambo ekyo kyoyogera, nyina gwe nakisabye, nyina bwe twabadde twogera nabo nembaga nze sirina mutawaana nti kituufu gavumenti erina byekoze era byeyagala okukuuma bimpe. Ekibuzo kyeŋŋamba nti gavumenti erina byekoze era byekuuma, gwe mmenyerayo nebyo binaaba ebyo. Nina ekisinga okumbobya omutwe, eddwaliro eryo eryamulago mu myaka 40 muzeeyi gyakulembe lyafugidde eggwanga lino, sigenda nakiteeka mu category ya kukulembera. Mu myaka 40 muzeeyi gyafugidde eggwanga Uganda, yasangawo Mulago eyo, si bwe guli? Mulago teyazimbibwa ku bbanja. Yazimbibwa cash. Sente ezazimba Mulago zazimbibwa cash. N'ebimu ku bintu ebitonotono bye tulaba ng'ezimu ku nguudo ezaakolebwa zimwasanjala ezimu zakolebwanga cash, si ku mulembe gwani, gwa President Museveni. Naye eddwaliro gye twali enyumiririzaamu mu myaka 40 ery'erubowa, okimanyi tulizimbira ku loan? Ekyo kimu okimanyi. Oluguudo lumwasanjala Ntebe Express n'enguudo ezimu tuzizimbira ku bbanja, tetuzizimbira ku cash, ate tetuzizimba nga zigwera mu ssente empitirivu nnyo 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 nnyo. Kakati nina ekimbo by'omutwe nti gains wano ziriwa? Wenyini kyekibuuzo nange wekiri. Gains ziriwa? Nange wenjagala oli Kuba tooki njagala nnyo manye. Nange oli ajja atuule wano, at least agimenye, agende nti aa, President Museveni mu myaka gino 40 akoze eddwaliro, eddwaliro lino tulireke. Yazimbye eddwaliro eryekanaakana ne Mulago, liri wano. Yakoze oluguudo luno olwekanaakana ne Masaka Road. Bali Tuli ffenna mutulage. Oluguudo alutulage. Yakoze luno, yakoze luno. Kakere oli agende ng'abitulaga. Kati bw'anaamala obitulaga, tubitunule, tugende nti ddala kituufu. Naye ajjukira tusigaze ennaku 12. 12. Mwalina okubitulagira. Butereevu, katukkirize. Era nze nabadde mmanyi nti bw'anajja okuwa gundi ku olusooka omwaka, ebintu ebyo agenda okutulaga. National address. Butereevu, nadde nsuubira byagenda okutulaga, naye nagenze okuwulira nga agenze Bobi Wine asomba abantu, neŋŋamba mpozi kyayogeddemu kyabadde ki? Nze mugulwemyonna kyakugamba ku basirikale batakyalinako control. Tabalinaako control, ate nga ye commander in chief. Commander in chief Kitegeeza. tebakuba abantu. Maybe abadde nga ali busy nga tawa orders. Abadde aziwa nga era bakiddamu, si gwe gusoose gwe bagambye tabiraba, abiraba. Batuweeyo kubanga ekyomukisa omulungi kati ensi gye tulimu si Yaconfirming. eri. Batuweeyo naga nti bano nalagidde babakwate, kubanga nange nabalabira ddala mu katambi nga bakuba abantu ekyeyonoolere. Naye ate era yamala n'adefendinga Ate bwe yamala n'agidefendinga, n'akigamba nti olina obusobozi obukozesa ebintu ebitali bisi. Ebitali bisi. Non-lethal. Kitegeeza kkiriziganya ne kyebakola, naye nga bakikola batya? Lwaki bakikolera mu kampeyini? Oba onfuna bulungi, Viki? So n'olwekyo nze ekigambo essaawa eno kigaa nti President Museveni, bino byebagaa nti azze kukuuma, lwakubadde abantu tebaagala kukyogera, akuuma byakoze ebibye. Nga General Yoweri Nga Kaguta General Museveni. Yoweri Kaguta Museveni, nga bw'onoolaba olwaleero nti Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi alina ettaka lyakuuma Erya Buganda. Erya Buganda eritwalibwa N'erirye. Buganda Land Board. Ne wabeerawo erirye ery'enkuluzo, era bw'ogenda mu nkuluzo olwo oba ogenze kulyani? Kulya Kabaka Ronald Muwenda. Ebivaayo tovaayo ng'ogamba Nti Kabaka nze, wa Kabaka wa Buganda. Buganda nemunseera ettaka lino nga nange ndi Muganda. Aa, oli ogenze kulyani? Lya Mutebi. Lya Mutebi libayite enkuluzo. Kati lye lya Kabaka erya Buganda liriko Buganda Land Board. Kati ne President Museveni bino byaga nti agenda kukuuma ebibye. Nga General Yoweri nga Kaguta General Museveni. Kaguta Museveni. So tewali bibayinza kutulaga gwe tukiraba. Kankuwa ekigambo olwaleero gwe tugambye nti MC kulaaliza president. Speaker. Speaker yandibadde avaayo nga nnyonnyola bintu ebyo ekitugambisa kino ekisanja twaki twaleeta kukuuma bye tukoze bye bino n'abiraga bannabugerere gye yabadde. Naye yavuddeyo naga nti buli lwolonda umbrella Oba olonze oba olonze bisiyaga. Bisiyaga. Ekyo kyantabuddemu. Nambooze n'alumbagana Nambooze. Tusooke ku kyebisiyaga, kyantabuddemu. Kakati Ddala kituufu? Sipiika mulamba. Nina program gye nkoze ne ŋŋamba abantu nti speaker y'omu ku baali mu house, mu parliament, Wembadde nzijaawo. Nga babaga amateeka. Nga babaga etteeka netteeka Ettaka li. Ne baliyisa. Nti n'omuntu amanyi obumanya kubalya ebisiyaga n'atayogera n'atayogera. Naye avunaanibwa. Kakati speaker tulaze abamanyi. Wennyini wembadde nzijaawo nti etteeka lyakolebwa dda n'okulisayininga ne balisayininga ne likola litya? Ne liteekebwa mu Sipiika gazette. wennyini wali omu era gwe watuula mu house. Olwaleero otugamba nti buli alina umbrella oba buli Buli womutiikinga umbrella. Womutiikinga umbrella oyo muli wa bisiyaga. Tulinda ki okubakwasa okubateeka mu mateeka? Kubanga awo ne Mumaze speaker batulaga. amateeka Kitegeeza gamukwata. gaba gamukwata. Abamanyi Kubanga abasirikidde. batugamba bugambi n'awadde obuwa ekifo. Mwali mwe bakoledde Sodom ne Gomora. Mubakoledde ebintu ebyo, naye akola ki? Avunaanibwa. Myaka Sipiika 5. ovuddeyo. Otegere bulungi, mulaale mu lujjudde lw'abantu n'okyogera gwe sipiika n'ovaayo n'olumba Nambooze mu kifo ky'okujja laala ennamba yonna neggwako n'abantu be mwasombye be mwaleese nga teri mulamwa gwe mwogedde eri bantu. Abantu basombye basombe kayungera. Ate, teri mulamwa. Kakati nze nkunyonyodde nti President Museveni bwe yazze okwogera yataddeko obutambi. Alina ono omusajja ow'ebugerere oyo ow'enkoko oyo eyali alwanira obukulembeze gwagamba kati ennaku zino gwalaga alinga ebutambala bwalaga omukyalo ow'embuzi. Mu PDM ze. Kati byalaga. Simanyi oba bye byagenda okukuuma byakoze mu kuwonya abantu obwavu. Olwaleero yalibadde atugamba, olwaleero mulaale byonna okukuuma buli kimu, yalibadde aga nti ekisinze okunnemesa kigambo kumala bwavu mu ggwanga Uganda, tuli ffenna nsonga bweti nti kati kyeŋŋenda okukola mukimanyi nti ebyokuwa abantu ssente nabijjeewo, ngenda kuzimba mafactory. Buli ansabiriza agende akole. Mwenna babadde basuubira n'ate ayongera, nawulidde jjo nga akola n'okubalirira ng'abagamba buli muluka tugenda kuteekangawo miliyoni kikumi kikumi buli mwaka. Bwe yabaze emyaka 5 ze miliyoni 500. Buli muluka. Buli muluka. Ah, sente nga nyingi, nga amalwaliro mu madagala. Bwatyo bwe yakibaze, yagambye buli muluka bagenda kuteekangamu miliyoni kikumi kikumi mu myaka 5 ze miliyoni 500. Emyaka 3 mujja kuba sente ezo muzizza nga mukomyamu miliyoni mmeka? 300. Abatutte ate abalala nga nabo bafuna. Nga tuzzeeyo wali ku nsonga ya sipiika. Sipiika guno si gwe mulundi ogusoose okwogera ekigambo bwe kiti. NUP basooka ne bagyogerera nga bagamba nti bali ba bisiyaga, era nga abaana ba NUP oba bannakibiina kya NUP ne baprovinga okuggyawo ebigambo ebyo ne batandika okukola embaga ez'okumukumu, bw'oba ojjukira, naddala okutandika n'omwaka gwa 2023, 2022. Ne bagamba nti kakati bali mu struggle mu nsi gye bagamba ebreedinga eyiwa omusaayi, bakuba ki? Mbaga. Bakuba mbaga. Ne tuvaawo, sente ne zijja ziraga nti gavumenti America ebadde erina sente zeewa gavumenti ya wano, nga sente ezo zirimu ebikolwa ebifaanaganako Sodoma ne Gomora. Now speaker wajja olwaleero n'apointinga umbrella nga ekibiina ekyekwese wansi w'ebikolwa bino. Kitegeeza ki eri abantu abagoberera ebyobufuzi ebyeggwanga Uganda? Tuli mu clean game oba tuli mu dirty game? Omanyi waliwo ekiseera ky'otuuka nga bye wayogera jjo by'olina okuddamu. Ebigambo toyina? Tolina bigambo. Kati bwe bikubula, gwe n'omanya nti bano bwe mbateekamu, bano benzizeemu baki tibatamiivu, kanjogere ng'omutamiivu, bajja kumpuliriza wadde sigunywedde, naye kanjogere ngo ki? Ng'omutamiivu. Ng'omutamiivu, bajja kumpulira. Kati ye sipiika oba be boogezi ba movement bonna ebyokwogera tebakyayina, kubanga buli bye bazze boogera, NUP bagiteekako dda ekulya ebisiyaga ne bawasa. Ne ba foot soldier bawasa. Nabo ne bawasa. Mukama wabe n'abaga Alex nti abange Mufumbiro yawasa. Yawasa. Nubian Lee yawasa. Yawasa. Ah, Buli muntu yenna Lubongo awasa. ya mufumbo. Bonna n'abaana kati batulaga baana. Kati ekyo ne babula bagenda okukizza, simanyi oba kati banaga nti ebisiyaga babikola ne bakazi baabwe, simanyi, nakyo bajja kukireeta era ojja kukiwulira ti aa wadde bawasa abo babalekayo mu mayumba, bajja kukyogera. Ne bagenda beekukutiza Ne ku bagenda basajja ku basajja bannaabwe. Bannaabwe bajja kukyogera, ojja kukiwulira. Gwe kirinde gye bunajja, kubanga ebigambo bigenze bibaggwako. Tekyali bipya. Tebiriyo bipya. Kati abantu b'e Bugerere gye babadde, kyenjagala okukuwa obwetaavu babadde balina okwagala kubagamba muli balimi bannaanansi. Tugenda kulwana nnyo ekisanja ekijja tubateere wano ekyuma ky'ennaanansi juice, mumukamulire wano, mugende maaso mulime ki Enanansi. bibadde beetaaga. So si bino ti gwe buli wowambuleera ndi yabisiyaga, ebibadde tebebeetaaga kuba mwabyogera dda n'okuyitako ne biyitako. Mubanga abakampeiningira umbrella. Si mawulire era si bipya. Kati ate kino ekyokulumbagana Nambooze? Nawo simanyi sipiika ku kyavudde. Kuba ku Nambooze nagenze ne sipiika namukutte timing etya nti ebyatuuka ku Nambooze, yes, nzikiriza nti Nambooze bw'aba yagenda n'asaba obuyambi bw'obujjanjabi okuva ewa president, eyo teyali favor. Lwaki tekwali kuyamba buyambi Nambooze? Nti bwe tutunuulira 2017 Nambooze lwe yafuna obuzibu nga balwana tugikola ki? Ng'obuzibu babutuusizaako mu Tugikwatako. parliament. Ah, mu parliament. Naye abaleeta obuzibu magye agakuumaani? President. Agakuuma president, ne gayingira mu kifo we gatateekeddwa kukola ki? Kugenda. Ne gatandika okuba nga gakuba abantu mu mbeera yonna, ne gakosa Nambooze. Omubaka wa palamenti ali entitled okufuna Obujjanjabi. Obujjanjabi obutasukka miliyoni 6 buli mwezi, naye ate asobola n'okusukka mu miliyoni 6 singa obwetaavu buba bukola ki? Weebuli. Weebuli. Kati bali abaakuba Nambooze Okutuuka okumumenya omugongo, bava eri president, magye ge gakola ki? Ge gamukuuma. Mba mukyamu bwe nsaba eyankuba okundiyirira? Ate oba tomusabye, kubanga Viki, kino kitwale nti singa otomera omuntu n'atafa n'omumenya, bw'otuuka mu kutegeeragana oga nti ŋŋenda kumujjanjaba mpaka lwalikola atya? Lwaliwona. Bali batabani be be baakuba Nambooze. Kyali kimukakatako pulezidenti okujjanjaba Nambooze mpaka lwaliwona. Agamba kati lwaki bwe yawona yadda mu kufalaasira bigambo, muntu yamuyamba omuwa biliyoni ya Ekyo sente? Si kyekikulu, kubanga kiri kyali kimukakatako Ye yatomera. Okumujjanjaba, ye yatomera Nambooze. Mu palamenti. Ii. Nze bw'omala okunzijanjaba nga onkoonye, okugulu ne kuddawo ne kuwona, tekiŋŋaana kukuvuma. Kuba Kubanga kiri okugulu gwe wakikola. Gwe wakikola, okugulu kwange wasanga kulamu. Gwe Wanfuula wakumenya mulema. mu kuvuga emmotoka ng'ogivugiza obutali bumanya. Ekimama. Ekimama, n'ontomera, kikakatako okunzijanjaba, era tukkiriziganya, sigenda kukusiba, nzijanjaba. Sinakindi oleke n'akameeza kembadde ndeka. N'akameeza kaleke kembadde ndeka. Okumala ebbanga Kati ekino bwe liti. kiŋŋamba tugenda kukolagana naawe, katufunye omukwano olw'okubadde onzijanjabye okugulu kwomenye. Ya kati Nambooze okumujjanjaba, pulezidenti, bali abaamujjanjaba bantu be abaakola ensobi ne bamukuba ne bamumenya omugongo. Naga nti aa, obutateekawo mbeera na buli kimu kyonna, tujja kumujjanjaba mpaka lwanaawona. Era Mungu n'amusaasira, kati yawona. Tekitegeeza nti yateekawo enkolagana oba yayingira movement, kubanga kanyingire movement enzijanjabye. Ekyo Ng'ate yenkosezza. Ekyo kiba kya bwewusa. Asigala ali wuwe, gwe olina kumukolera bino kuba gwe wamutuusaako obuvune obwo. Obulamu bw'okudda. Era ababulano kati ababyogera, kuba bangi ne babyogera nga yagenda n'asabira, nawulira ne gundi abimenya. Ani? Ani ono gundi? Obedi Busiru nga naye akinnyonnyola, agamba nti Nambooze yajja na ku radio namba ku gundi ku CBS nannyonnyola Nambooze sente ze baakamuwa, naye nga laba Obedi bannange, oli kyali kimukakatako okujjanjaba Nambooze nga bw'otomera omuntu ne mukkaanya nti nja kumujjanjaba okugulu kwe kuddewo. Kati ne Pulezidenti Museveni yali alina okujjanjaba Nambooze kubanga abaamukuba baava mu State House. Ente eyo nga bw'enaakwata ekkubo n'eyona ku muliraano, Ku muliraano. kikakatako okulira okuliwa okuliwa neighbor. Byekoze. Ente byeyonoonye. Tekitegeeza nti essaawa eyo mulirwana afuuse muganda wange. Oba taakuvume Oba olw'okuba amuliyirira. Oba sijja, oba tetujja, oba nja kubeera nga buli nyina okulira biri byente byenoonye, egenze n'eri emmere, amalagala gonna oba lumonde emulidde, nyina okumusasula, kinkakatako kuba ente yange yekoze etya? Yeyonoonye. Ente si yejja okusasula, nze nagitadde. Kati President Museveni ye commander and chief. Abaana abo yali abaga nti parliament erina abagikuuma, poliisi gyeri. Eyaayo ku Eyaayo. parliament. Ki ekyayingiza SFC? Tewali kigiyingiza, esobola okukola emirimu n'emala. Kyova olaba bagendera mu masuuti. Oba oli awo kyayinza okugamba nti olina obujulizi obuga nti baali bo, naye aboogezi bayogera n'abamawulire nti baki naffe bye tuddamu. Kubanga oli ajja kugaleeta obujulizi, aa, Ebyayogerwa. Ebyayogerwa. Ebyaliwo. Ebyaliwo. It was a public Ne balumiriza nti case. beba abakola ki. Kati kyali kakatakato nga ye, kubanga ye taata ow'eggwanga lino. Ate si ye yawaayo sente, yawaayo approval, yawa buwi speaker approval, olukusa nti mumuwe. Bajjanjabe Namboozi. Kuba sente mu parliament muzibaamu mu Naye kitabo. Tezaava ku akawunti ye. Nga Nga pulezidenti. pulezidenti. Tezaava mu State House. Okay. Zaava wa? Mu parliament. Yono yawaayo obuyi kubanga ye kamane, buli kimu kyonna yamala okukkiriza. Naye tezaava ku akawunti ye ng'eya Pulezidenti Museveni, tezaava ku akawunti ye ku miliyoni 3 zaafuna. Abantu b'e Mukono olowooza bamatidde enjiri? Kikafuuwe. Ekintu tebakibuuse, tekyatuddemu ekigambo. Ne bw'oba oyagala otya. Mukono babuufu. Babuufu. Tutunuulire turn-up Kyagulanyi lwe yali e Mukono Kayunga, atutunuulire n'olunaku President Museveni NRM lwe babadde Mukono Kayunga. Kyabadde kitya? Anti kakati ekigambo kino nejjo oli yabadde akyogera nga ngamba tunuulire abantu, tunuulire abantu e Kayunga, ne mugamba nti yawula ebibiri ebifaanagana. Bano tebaliiko abakuba tear gas, tebaliiko abakuba miggo, tewaliiko akola ki, n'emmotoka bakedde zisindika mu byalo yonna zijje ku kisaawe ekinene gaggadde. N'abalinnya emmotoka abo bamuzeeyi boolaba ababadde bazina amazina, alinnya emmotoka n'emitwalo emeka? Ebiri. Kubanga tetwakakiraba mulundi gumu. Nga bacomplaininga nti batuleese ate sente bazituwadde, batuleese tebatuwadde zituzzaayo. Tubirabe bingi mu rally. Nemugaa nti rally ne bweneebanga ejjuzza abantu bayitirivu, eri eya Kyagulanyi esigala ekyasinze. Bakikuba. Bakikuba. Era gwe kwata ka video kateeke wali aka Bobi Wine, oteekewo n'aka movement, era Bobi Wine asigala akola ki? Aleadinga. Kubanga yasigala n'amagye mayitirivu gakuba abantu, gabatangira, gabagaana mu bulumi obw'ekitalo okuva lwe yasimbula e Kampala paka kutuuka wanaaba venue. Mu bifo bimeka? Bibiri. Naye abantu ne babeera nga weebali bangi bwe batyo nga bwe baali. Omutima gwo love gye balina mu ono si love yakubawa ssente. Kati nga ti, "Ah, president yatugambye nti basomba." Ne mugaa nti ekyo kituufu nga bwe mukyogera nti basomba abantu, abantu be beesomba. Ku Kyagulanyi. Ku Kyagulanyi. Bebeesomba, beereeta. Bebeesomba, beereeta. Kiki ekiri special ennyo ku Kyagulanyi? Kino ekibuuzo buli wemba njagala okikubuuza oluusi neerabira. Kyagulanyi ki ekimufuula ow'enkizo, ow'enjawulo ennyo mu beesimbyewo, n'okulaba nti asobola okuleeta ekintu leero, security neevaayo nekyogerako, akakiiko k'ebyokulonda ne kavaayo, n'aba ba regime apologists ne bavaayo ne bakibuukira? What makes him special? Ebintu biri bisatu ku Bobi Wine, ku Kyagulanyi. Ekintu ekisooka, yeewuunyisa Atya? nti mu ggwanga muno mwali tabalibwa mu baavu, era teyandibaddemu nsonga yonna erumirirwa bantu, kubanga obugagga bwe bw'alina busobola omuyimirizaawo ne famire ye. Tuli ffenna? Ekyo omuntu kimu. Fact emu. Emu. Ekyokubiri, gye yava n'embeera gye yavaamu ne gye yalimu, eyali ayitibwa omuyaayi, munywanjaga, omuyimbi, omuniga, byonna. Badman. Badman. Ghetto nga ne president. Bw'aba ajja bw'ati mwesega. Ha, wuyo ajja, kubanga bagiyita Firebase. Firebase ye ejjanga olina okwesega. Olwaleero okumulaba nga ne bw'asiŋŋaana omwana afaanagana byonna kyali avunnama. Eh? Ekyo kyanjawulo, naye nga kali tokeerabira nti gwavunnamira talina, naye amuvunnamira akola ki? Ayina. Ekyo kyanjawulo. Kyagulanyi avunnamira omuto ono oba omukadde, oba omukadde, oba afaanagana atya, naggagga, naggagga, naye avunnamira omuwejjere, avunnamira omuwejjere oba ebbujje. Oba ebbujje. Ebyo bibiri. Ekyokusatu ekimufuula ekyenjawulo, Ekyo ndowooza nja kigatta mu humanity, ak'obuntu. Ak'obuntu. N'ekyokusatu ekimufuula ekyenjawulo nti muvubuka akyali muto. Mbavu. Mbavu. Aggumidde. Era okyongera ku kiri, tewaali baddewo kimukubisa tear gas, tewaali baddewo kimugaana kusula mu nnyumba ye, tewaali baddewo kimutawaanyisa kubeera mu swagali erya swagala erya Escalades ze. Esabya bye nga Mmotoka ez'ebbeeyi azivuza, azirina, azirina. Azivuga nga buli kyayagala asobola okukyetuusaako, naga nedda, kyendi kino ne munnange njagala akibe. Mwebali muno abagagga abasinga ne Kyagulanyi, ate nga baasoma, nga basobola okwesimbawo, naye batulabe batibaga nti bwe ŋŋenda okuvuganya Pulezidenti Museveni, byennyina byonna bagenda kubikola ki? Kubitwala. Naye yakakasa n'asayini nga naga nti omulimu gwange gwenzigyemu bino byonna kuyimba, ne bamugjako okuyimba, naga ne banaakunzigyako kye ŋŋenda nakyo, so nga mbeera oba nzira ku zero, oba nzira ku zero, nditandika nditandika obulala, obulala. Bwe tuliba tuwangudde. Tuba tuwangudde, naye njagala kyendi n'omulala akibeere, n'omulala akibeere, n'omulala, n'omulala. Kino kyendi kisoboka. Tuli ffenna? Nkuwulira. Ekirala nti ebintu bye bino byonna byokola byakola yasookanga biyimba mu nnyimba. Kubanga Taguddeemu bigwe. Taguddeemu bugwe, kubanga message ze zonna zasooka kubeera mu nnyimba. Natunuulidde bw'oyogera bw'otyo oluyimba lwa nsaba abalonzi tulonde mu ddembe, lwe bayita ddembe, Ddembe. Fulaga y'eggwanga mwe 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 yagitongoleza. Yagitongoleza. Mu luyimba mu olwo. Luyimba olwo, tulumirirwe eggwanga, mulimba, Era mutufuze nga bubi. Agikutte bulungi Oba kitegede bw'ati. bulungi. Kati olwaleero bw'olaba nti bye yayimba byonna abijjayo, aga nti saakoma bukomi kumuyimba, kangezeeko mbiteekese mu nkola. Mbiteekese mu nkola nze kennyini, si mulala yaba abiteekeza mu nkola. Teyatuma. Teyatuma. Nze yabiyiyanga n'embirowoozo ebisobola okuyamba abantu, kambiteekese mu nkola. Sijja kutuma Lukwago, sijja kutuma ani mabi, aa, nze kennyini emiggo nsamba ngere, kubanga yamanya waalaga. Naga oba kufa nsayininze. Kansayininge. Abaana abato abayina. Abaana abato abayina amabujje, kubanga akyalina. Kyagulanyi bwe yagendera mu 2021 nga kasuubi kakava ku mabeere. Ku mabeere. Abaana be bakyali bato, abandi badde ayagala naga nyuunya ki, bano abaana bange ne basizeemu kukola, weebali basobola okubeerawo bulungi. Ebyo bye bimufudde ekyenjawulo. Kyekintu tabuukidde kibuukire nga bwonolaba bamubaati gwa bamunyagwa babaga nti nsobola okufuga eggwanga lino nange nembeera kino. Talina nandowooza, ne byayogera abijja mu bbanga. Abaka bibake. Bibake. Bano bamale baani bonna nga bw'obalaba, naye ono ekimufudde ekyenjawulo nti ebigambo byayogera, ebikola byakola. Nebyakola leero yabiruka kuva dda. Yabiruka kuva mabega. Ng'ajja ajja abiyimbako. Abiyimbako, tatumye butumi. N'agamba nsobola okufuuka ono nze kyendi, noono asobola okukifuuka. Kati Bannayuganda bwe bagenda okumutunuulira ne bawuliriza ennyimba ze ne bagamba bw'aba yasobola kuziyimba biyimba mu nnyimba, omwana ono tulina kati nga bawulira bye bamwogerako, tulina kati ka kibiriti oba oli awo ebiremye musajja mukulu, ate akyali muvubuka muto ayinza obituukiriza. So okusinziira mu message eyo gy'azaazimba, Jazazimba, balabanga kati ka kibiriti mu mpewo ekunta. Mpewo ekunta. Ti singa tukawumbawumba ne tukabudaabuda, tukabudaabuda Kandi yakali kasobola katuwa okuteeka eddwaliro kubanga obulumi bw'ayina mu nnyimba bwe yayimbanga tebuvangawo. Amalwaliro gasobola okubeeramu eddagala, omusolo gusobola okukendeera. Tuli ffenna? Abaana basobola okusoma ensoma nedda ku mulembe, abasomesa ne basasulwa, n'abasawo ne basasulwa, kubanga obulumi azze abuyimba buyimbi, tebagenda mubuteekera buteekere, bumuli ku mutima. Tebagenda muwa buwimpapula. Tebagenda muwa buwimpapula kusayininga, bumuli ku mutima. Obuyaaka azze abwogerako, nyimba namba gyeziri ng'ayogera ku buyaake. Musajja mu lunnyanja n'akugamba nti first presidential order gyempa nga nakayingira bwe nti mu ntebe, kugoba magye ku Majje nnyanja. Ku nnyanja lwakyogeddeko, yabagobyeyo, omukulu yabajjeyo. Bamukyusiza. Yakyusiza n'akabinja. N'akabinja n'akakyusa. N'akakyusa n'akatwala walala. 115. Yagambye nti sijja kulinda. Ekyo yakikoze nga lwe yeesimbawo ne beesiga, naga nti ngenda kuggyawo omusolo gw'omutwe. Yagugjawo nga ne kampeyini tezinnaggwa. Kati n'amagye ku nnyanja yayerudde. Yayerudde nga ne kampeyini tezinnaba kuggwa. N'agatuuma 15 Butereevu. 115. N'alagira abantu timwerondere abagenda okulabirira ennyanja. Tuli ffenna olwaleero Kati ninyo Haji, nina ekintu kye narealize nze mu nnaku nga 3 emabega, nakajja nkitegeere nkiseekesera. Okimanyi bannabyabufuzi bonna nga tebasosodde ebibiina bakozesanga ennyimba za Kyagulanyi nga nnya ssatu emabega nga ne NRM mweri. Nalabye wano mulaale za gundi Naye leero tebakikozesa aba NRM. Nnaku zino nalulabye nga gundi yaluyimba ddala. Bebe Cool. Bebe Cool. Bebe Cool nawulira ate ayimba kasepiki ka munene. Yali ayina lwaki Ayina lwe yabadde ayimba oluyimba lwa Kyagulanyi, balulaze nnyo ku media kuno nnyo nnyo ng'ayimba nga n'amazina ge baliko mayitirivu, naye nga bali mulaale. Kitegeeza nti n'aba NRM bakkiririza mu bigambo bya Kyagulanyi. Bya Kyagulanyi bye yayimba. Kuba yayimbanga ennyimba asaba okulonda kubeere kwa ddembe. Kubeere kwa ddembe. Obululu tebutwawula, nga bazikuba mu Era nakati campaign za bazikuba. NRM. Nakati era bazikuba. Which Mulimu means abazikuba. nti ebiruma Uganda tebivangawo since ne Kyagulanyi niwe yali tannaba kujja. Jjukira nkuwa ekigambo kyange, olaba abasirikale be bawa Bob Wine, mu kusookera ddala nga laale zaakatandika, nga abasirikale bagwa mu basirikale ne babakuba, abantu basigala ku mmotoka. Nga balatta. Nga balatta. Eh, Naye nga nkijjukira. abamukuuma nga wallahi Awo nali tebaavaangako. nkyaliwo ku campaign Nga nga ntambula. tebavaako, basigala ku mmotoka yaabwe bali bati. Nakugula nzigi Nakugula ng'esipolo nzigi, esigala etambula. Esigala etambula. Ebbanga lye bamaze naye ery'emyezi 3, bye babalabye byayisaamu byabayisaamu. Olwaleero nabo emiggo gibalya, era olabira ddala nti bali ku mulimu gwabwe olupya bati nga bamuvuddeko dda, nga bamwetolodde bwe bati. Essaawa ne babagamba okubakyusa Kibalumamu? Kiyinza okubaluma. Lwaki? Ti kyalyako kye balya, waasula we basula, n'emmotoka yaabwe amafuta agakola ki, oyinza okwesigana nga ne kaalaawensi akabawo gye tutali. Seko kulu tewagiraba. Tewagiraba nga agenda n'agamba bano abaana bano baali nabo bakoligi be, n'abagamba nti mwe tunaalabagana olulala, katuwe bano amagye. N'akwata ddala Sseggwanga ensimbayo bunene n'agiwa kamanda waabwe, n'amuddira yabiga mu mitendero. Okitegera bulungi, Viko, okitegera bulungi Nkifuna. nti Bobi Wine kyekimufudde ekyenjawulo. Kankuwa ekyokubiri ekifudde Bobi Wine ekyenjawulo. Bo bantu kyebatannaba kumanya, baba basuubira nti oba kiki bo wantwaluna FDC yali y'amaanyi. Dr. Kano Kizza Besigye. Butereevu. Era buli kulonda abantu babakwatanga, babakuba, babamenya, abantu babe bababuzaawo, bafa, naye teriyo olunaku nalumu lwe twali tulabye ku kitebe kya FDC nti bagabira abantu bano abasigala ettayo ng'abantu babe babatutte. Tibabagabula? Babagabula. Oba babazza ku masomero? Oba abaana abaana baabwe. Babaza ku masomero, tekibangawo. By the way, Njagala sirabangako. oli bwemba nnimbye, wadde wonna babeeredde nga FDC ekyali wamu, njagala oli akatambi akandeetere nga Beesiga ayimiridde ku kitebe wali esoma kutuuse awa abaana abo, abantu babe abali eruzira, kubanga gye bali babasiba ku mulembe, toga nti babasibye ku buno gwokka, ababuze nga babawa ebitabo, babawa amakeesi, babawa uniform, babawa baddeyo mu ssomero. Njagala oli akatambi akandeetere nga bwe tulaba kati ku NUP ku kavule bwekikola. Bwekikola. By the way, ne bweba NRM sirabangayo Era nayo gye nfiirwa. mbadde nzija. Muntu waayo yali afudde. Naye wembadde nzija, NRM abantu bafa. Olwaleero oyinza okubuuza abaana boona eyali sipiika Jacob Oulanyah. Neyajja ku bwa parliament, oyinza omubuuza aliriddawa. Bangi baminisita abo bafudde baleka abaana, naye nga baali ba movement. Genda ku musajja eyayambalanga ngaokuva ku underwear mpaka ku socks byonna bya yellow. Abiriga. Abiriga. Nawulirako nga bagamba nti n'abaana be abamu baava dda mu ssomero. Ab'omugenzi Bakyogerako Abiriga. dda aba Abiriga, nga batuuka n'okugamba nti ne sente mu parliament ze baali badde bafuna okuzifuna nduulu tebakyazifuna. Ate abasegirinya baali bazifunye. Oba kitegedde bulungi? Kakati naye Bob Wine bukyanga kitandika mpaka mwaka ku mwaka mu Afuddeyo. myaka egi 5. Afuddeyo. Amaintainings. Olwaleero yabadde mu campaign, naye olwokubadde kikolebwa weekiri, omukyala naga nti akano kalombolombo. Mwami taliiwo. Omwami taliiwo. Nenze Nze kankatuukirize. Kankatuukirize abakyala mujje tubawe ebintu bya Christmas, kuba kalombolombo omusajja yakakola. Yakassaawo. Ne Idi, kubanga ne Idi abigaba, so si wano wokka, ne ku Idi na buli kimu Gaba, kyonna. tuli ffenna mu buli Mu buli mbeera, mbeera yonna, kyemuyitamu. Kyemuyitamu nkiyitamu. Obulumi bw'omuntu wammwe nange bunkwatako. Bunkwatako, mbufiiringa akatono kano kennyina. Tukagabane. Nammwe mukagabane. So tali mu State House. Bamuwa akafaananyi ng'atuddeyo. Kakati awo abantu bwebifaananyi bwe bakuba ti bw'aba akola buno ng'ali ku ssente zino eza ba MP ze bamuwa zasabiriza. Ez'ekibiina. Ez'ekibiina. Kwezitambulira. Naye bw'anaaba atudde mu ntebe entebe nga eggwanga lino yali kamani, nga ye kamanda, alina supplementary Mutereevu. budget nga President Museveni bamulekwa gy'alina. Tebajja kusoma, bannamwandu banaddamu kaaba. Kati kyekyenjawulo abantu kye bamulabamu lyessuubi eryo lye bayaayaana ng'atuuse mu kitundu, kubanga abantu be bamulaba mu kitundu bagati oba kino ekyalema ajja kikyusa, kubanga yakiyimbako dda mu luyimba. Bw'atuuka embaale nga bwewalaba ejjo mbaale bweri, ab'embaale ne baga nti fano mbaale ekyobugagga Mbaale. kyaffe kyekino. Baale bakiyitiriza. Oba okifuna bulungi, ekyobugagga kyaffe kyekino. Omusajja ono yakyogerako dda, bwe tumuwa n'agenda. Haji, nalabye Embaale. Nakati bwe kibadde. Nalabye Embaale ne leero ng'asiibula Mbaale. N'amagye ne gatya. Maama, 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 nze Kubanga ngambye leero amagye okugamba oba gatidde ne poliisi gamanya singa nti yabakubye ne babadde batabaleka bulesi. Babadde baatidde. Bategedde nti olaba babadde bettiŋŋana bokka na bokka nga bagisu na bagisu ne battiŋŋana ba movement n'aba NUP n'olya nti bakubaganye, naye nga bonna olulimi lweki? Lwe lumu. Fe abazze nga tubaguddemu bugwi, banaatukola ki? Babatidde ne babaleka ne beetaaya. Waliwo ne gye batongoleza omukolo gw'embalu. Gw'embalu. Ne basala omusajja embalu. Nga waali awo n'amusiba ki? N'amugaadinga. Olwaleero kankuwa ekigambo Baale kyange. yayogedde. Kamandi ekya kama olwaleero Bob Wine yaleeta ekigambo kya flag. Bendera. Nga gavumenti eno yakwatako ssente esomesa abantu okwagala eggwanga lyabwe, Embijjukira. ono tataddeemu na 100. Billions oba zaali Naye nze bwe mpulira aboogera oba neewuunya ssatu oba billions n'okwewuunya. 3. Bawaako CNN. CNN esomesa abantu okwagala eggwanga lyabwe, olwaleero ye teyataddemu na 100. Yatadde kubanga yagamba nti ffenna eggwanga lino tulina bwe butaka bwaffe. Lumirirwa eggwanga lyo, tojja dulumirwa ng'olyogera ku mumwa. Kwata flag ogiwanike. Tukakase nti eggwanga olyagala. Gw'ovaayo ga nti buli gwe tunalaba agisanze agirina. Ku bizinensi yo tukube. Meja Kuteesa leero Meja Kuteesa, Meja akyali mu magye, akyasaavinga. Ndekyewunyiza ddala baba nga kyeboogera kituufu nti ye yabadde abaana ab'e ghetto babadde balayira nti tunaasiŋŋaana agirina ku mmotoka, mu dduuka, tugenda kubanyaga. Ate naye n'abalabula n'akakasa tijja fulaga ku dduuka. Bw'oba toyagala kubbirwa. Bw'oba toyagala kubbirwa. Kitegeeza nti amagye gatraininga babbi. Olwaleero kyenjagala okuwa aba ghetto, abaana ba ghetto, nga wayogedde ku Bobi Wine obudde ye kugaye, abaana ba ghetto baaliyagadde nnyo Bobi Wine. Tumwongere. Kyekyamazima, abaana ba ghetto baaliyagadde nnyo Bobi Wine, kubanga aba ghetto okubategeera nti gye bali buli ghetto yonna, Bobi Wine. By the way, Buli avaayo, abo bameja Kuteesa bano, gundi ani ono omulala owa poliisi, General Ddamulira, n'okuteekawo ekitongole kiramba kibudeebude ba ghetto bavuddeyo lwa Bobi Wine. Okufuna ku pikipiki, bavuge ku pikipiki bisatu okuzibawa lwa Bobi Wine. Banga ki mu myaka 40 bakikoledde mu myaka egi? 5. Lwaki? Lwa Bobi Wine. Ng'aba ghetto mugamba nti mumukuba oyo ddala bwe muba mulina amagezi, oyinza obutatiikinga mbuleera, kale tiikinga Bobi Wine yekka. Sikategedde. Bw'oba olina obwongo obukola obwa ghetto, nga pikipiki gy'ovuga togivuga lwakubadde nti movement yakulabye, ogivuga lwa Bobi Wine eyava mu ghetto, ne bamanya nti aba ghetto wavaayo abategerekeka, n'otamuwa kalulu gwe n'omusanga n'ogaka mukuba ejjinja, nga pikipiki gy'oliko gweowa ghetto lwa Bobi Wine, oba olina obwongo obukola. Abe NRM gye bakuwadde bakuwadde lwakuba Bobi Wine yayimusa ghetto. Yamusa ghetto. Kati ghetto eri ku mutindo noga nti ngenda kumukuba ebisi, oba olina obwongo bwo babukola. Ghetto eyokyanga bbeeyi ya bendera. Kati yeeriwo nga bbeeyi ya bendera, era buli avaayo, buli kibiina ekijja, ba ghetto buli ateekateeka okukola ekintu kye, kubanga amanyi bw'anaakitwala ewa Pulezidenti Museveni kyo kijja kuyita. Ghetto eyitawo mangu. Eyitawo mangu kubanga alaba eyava mu ghetto. Ono amutuuyanya, amunywesa amazzi, yavaawa? Yava mu ghetto. Byakola byewuunyisa bya naggwano, buli ssaawa, buli ssaawa. Ayongerako obwongezi. Ayongerako obwongezi. Kati naga nti abaana bano aba ghetto balimu ekyama. Basoosowazibwe. Basoosowalize, tubasosowaze. Kati gwe ngoga nti ah, Bobi Wine nkukuba bisi. Kakati ono okuleeta ghetto structure n'agiteekamu ate ba hooligans, abakozi b'effujjo. Anti kati bwe buzibu. Kuba kati wali twali tusanyuse bwe nalaba Meja Kuteesa ajje n'okuteesa, I mean Meja General Damulira nga azze Kawempe, Kyagulanyi nga yakavaawo olunaku lumu, enkeera ne bagabirawo piki mu kisaawe ekyo ekimu ewaali olukuŋŋaana. Yagaba pikipiki 300. Butereevu. Nensanyuka nnyo nti abaana ba ghetto basituddwa, naye mu kaseera ate mpaawo kaaga ndaba ghetto structure emiramwa gyereko, simanya tugenda bakuba obumonde, mite business, simanya fulaga okutandika n'essaawa mmeka. Wallahi muba mulimba nnyo mu abaana ba ghetto. Mwenna mwenna mu maaso g'omusirikale. Meja Kuteesa nga naye waali nga n'emizindalo yagukutte nga yaguono yaguwoli, naye aba NUP singa be bakyogedde, abaana abo aba NUP nga be bayogedde ekigambo ekyo, singa bonna olwaliro banyonyezebwa, singa bali munda. Naye kabeere kitumwa Lusoke talinavaayo kubaako kyakyogerako, naye nga babalaga nga balayira, balangirira bwe bagenda okukuba abantu abalina fulaga, bagenda kubanyaga, bagenda kubabba. Talinavaayo kubaako kyayogera. Nabadde musuubira nti bw'anaaba ayogera ku byoluso agenda kukyogerako. Ne president yakikonyeeko. Ne president yakyogeddeko. Tulagawa? Abantu mutunule, balonzi mmwe mutunule. Babali. Mutunulire, balonzi mmwe mutunule, muwulirize ebigambo bino bireme kubasanyusa busanyusa, naye bijjeemu ekyokuyiga. Tebakyamuukirira. Tokyamuka ng'ogenda okulonda. Bw'aba meeja mulamba ayimiridde n'abaana bano balangira be bagenda okukuba abantu obumonde, bagenda kunyaga abatadde obuteesi fulaga ku maduuka gaabwe, abagatadde ku mmotoka, ne baga tugenda kubakuba, kikutwalawo okukwata akatiiko otiikinga ekkalaamu yo bwe kip otiikinga baasi. Osuubira ki? Si kwongera baana bano bagambye kubakuba maanyi. Balina kukola ki? Kunyoonya anajjawo ebyo, anazza amateeka yani mu ggwanga gatambule, ye Bobi Wine. Umbrella tick. Kubanga yagenda okutunulira amateeka gano gatambule, enfuga ey'amateeka eddewo. Nti naanaaba akyogedde ekigambo ekyo ng'akyogedde nga wa NUP, amateeka gamukwateko. Tubuulye, wabadde otegeeza ki okuba Nga bwe guli eno essaawa zino nti NUP erwanyisa nguzi, babaayo gwe bawa 500 emwanika. Emuga nti genda tuveemu. Oba weetonde. Weetonde, gwe tumaze okugjamu tokyali, fuluma. Nkiraba, nkiraba. Okutegere bulungi. Ebyo byennyini by'olabye ebiri era byonna bigwa mu kibuuzo kye wabuuzizza ekya Bob Wine. Mpuuga yali agobeka mu kibiira nga bwe wali okiraba. Yali musajja mugundiivu. Ng'oyinza okuyimira n'okugaa nti kubanga byonna byonna bw'ogenda okumutunuulira abirina. Qualities zonna azirina. Zonna azirina. Nga bwe bamuyita nti muteeketeeke. Kuba tebamuteekateeka kutumbula ggwanga lino kugenda mu maaso. Bamuteekateeka kulizza wansi. Ennaku zino asiriseemu. Namulabye olabyeko olwayo nga bamuzinisa amazina ag'ekigwenge. Owekitiibwa. Owekitiibwa mulabye olwaleero mbadde nawali tubadde nawali mu studio. Ng'azina amazina ag'ekitwe. Abaana kasita bazinisa Ssemujju Nganda. Okitegedde bulungi. Yagamba mbu tajja kubazinisa, tajja mulabye olwaleero n'empuuga nga bamusibye ekigoye ng'agazina okukamala obumazi. Bamulagako n'e Masaka nga President Museveni ali wano, Speaker ali wano, naye ng'ali wali yeewomba essaati. Teyali AI. Bannange. Njagala aveeyo agyogerere. Ekibiina kirina omwogezi mulamba. Kasibante yabadde Lubaga ng'ayogera ku nadde nkimanyi ku mwaka omwogezi w'ekibiina ku mwaka ajja kyogerako nti ekyo baakola batya, bapanga teyakyogeddeko, kitegeeza kituufu. Nga tuli ku nsonga ya ebifuula Mwami Kyagulanyi ow'enjawulo mu kalulu ke tugenda okukuba ennaku entono ezisigaddeyo, bwe tugenda ku neeyisa ya Pulezidenti Museveni mu myaka 4 nti Pulezidenti asobola okukera ku makya n'asiba ekkubo okumala katugeze essaawa 2 nga atadde akatebe ako k'otudde mu kkubo wakati ali kwogerako ne bamaama nga Pulezidenti. Nabiraba Empigi. Gamba nabigwamu nze ku Lwokubiri. Kubanga byaliwo ku Mmande. Ku Lwokubiri nze nali ŋŋenda Mpigi. Ku Lwokusatu. Ku Lwakubiri. Sege gaali 3 ku Lwokubiri nali ŋŋenda Mpigi. Kyekyaliwo, kyekyatuukawo. Obuzibu bwonna we bwava abantu kibalemye okutegeera. Ne bano baani bano Lucy Nanka baani ono ye Lucy Nankabirwa ono oyo ani oyo Ssaabakunzi wa movement ayogera akaloboozi akakaakatakula oyo. Kyabalemye okutegeera. Ne poliisi ky'ova olaba yakwata abasirikale n'ebatwala ku nnyonyi banyonyereze obuzibu bwavudde. Na guno gwaka bakyalemye okuvaayo okukinnyonnyola nti obuzibu bwavaawa. Wabula abantu bo kye boogera ng'ate kye kituufu era kyekyo. Bantu bagamba ki? Obuzibu bwe bwava wonna nti essaawa President Museveni bw'amala laale bw'emala okuggwa nga 29 ava Empigi kati asanga abakyala abamulinze ku kkubo. Onfuna bulungi? Laale yali ewedde. Ng'essaawa zigenda mu 11. Jjukira awo essaawa 11 kubanga abantu bavuga emmotoka bagenda, abagenda e Masaka bagenda e Masaka, abava e Masaka bakomawo. Kayisanyo. Kayisanyo kubanga baali bali bagenda mu lunaku olukulu olusooka omwaka, mulimu abatagenda ku Christmas bo nga lulina basanga eyo. Kati asanga abakyala asiba ekkubo nga bw'oliraba, eziva e Kampala bazisiba n'eziva e Masaka bakola batya? Eziva e Masaka bazisiba n'ez'e Kampala bazisiba. Akatebe akateeka mu kkubo wakati nga bwe tutudde bwe tuti. Bamuleetera omuzindaalo atandika okwogera n'abakyala. Ku kkubo. Oluguudo lw'e Masaka okukwata. Si ku kkubo, mu kkubo. Ku kkubo wakati. Oluguudo lw'e Masaka okukwata bassebo nnyabo abatuwuliriza. Tekiruleetera kutwala lunaku lulamba. Kubanga toyinza kutwala ddakiika ziwera 5 nga tewannayitawo mmotoka. Lwo luba luti. Era tuyinza kuzibiriza motoka nga sirabye ku mmotoka tekisoboka ne bwe kiro. Lwe luguudo olusinga okuba busy mu Uganda yonna. Okuba busy mu Uganda yonna. Oba kitegedde bulungi? Kati we yateeka akatebe okutuula yatwala eddakiika eziwera 40. Mu kkubo wakati. Ng'atudde. Jjukira emmotoka zino bazisibye eziva e Masaka tezikyakola ki? Tezikyatambula. N'ezigenda n'eziva e Kampala tezikyakola ki? Tezikyatambula. Tuli ffenna. Wulira. Kati ate n'amala okwogera. Ontegeera bulungi? Kati bw'amala okwogera amaliriza nga balina okuggula ekkubo ate ye ayitewo. Era zisigala tezitambula. Olwedde zaayimiridde tezikyalina gye balina okuzinyiga. Ezidde ebbali zidde ebbali n'ezeeno zidde ebbali bate ekkubo ate ye ayitewo. Wakati. Nga bw'ebeera. Yali adda Kampala. Olwo yali ava Mpigi ate addayo e Kampala. Nkiraba. Oba ontegedde bulungi? Kakati ate ezize zidduka. Olwo mukudde e Kampala olwo ez'Empigi eziva e Masaka bazisibye. Kuba ye bw'egenda mu maaso temugigoberera. Temugigoberera, mulina girinda. Kakati eziva e Masaka bazisibye. Kati ate bagenda ozita amaze okugenda. Kati ate nga tebannalowooza kuta kuziva Kampala kuba ez'e Kampala balina okusooka ozisiba eziva e Kampala amale okutambulako. Agende. Kati jjukira zaabadde nnyingi ng'ekkubo lyonna zaalisazeeko. Mpulira. Ontegeera bulungi? Kati wano wabadde ayogera zigenda okugattawo nga ne bw'oba oyagala otya. Emmotoka tezikyalina gye ziraga. We yayimirira okusanga abakyala wano kukola nsi ng'ovudde Empigi awo, ng'ovudde Empigi awo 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 ku bikonde awo awo bakyamira awo awo awo, emmotoka zakwata okuvaawo. Ng'odde eno nga e Katende. Ng'odde eno e Katende. Kati okuva e Kampala emmotoka zakwata okuvaawo mpaka ng'omaze okunsangi ng'ogenda kuyingira Maya. Maya. Ontegeera bulungi? Jam Eziva e Kampala, eziva e Masaka ne zikwata okuva mu koona, kubanga olwo bazisibira zo mu koona wano ekate Empigi we ziwetera bwe ziti okudda eno, ne zikwata okuvaawo paka Kammengo. Paka Kammengo ku kibira. Eh, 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 eh. Kilometers kumpi 30. Butereevu. Jam yonna nga Kakati akutte. Viki, nga bwe nkunnyonnyodde, kubanga byenjogera siteeba biteebe. Walimu. Nalimu. Mu jam oyo. Kati nga bwe nkunnyonnyodde era mpuliriza, saagala owalire ogende nti omusajja obera haramu bwekityo bwe kyali. Totemye ekigambo. Kati bazita pulezidenti amaze okukola ki? Musimbula Osuubira amamotoka. ki? Congestion yeyo eri awo. Tewaliwo nti side eno zirina katogo. Bagamba n'enkuba yatonnyamu. Era bwekyali, kubanga enkuba yatandika okutonnya essaawa zaali ndoozanga 1 mpaka budde kukya. Abasirikale ne bava ku kkubo. Ku kkubo ne Aba traffic. bavaako nga tewakyali kyakukola, kubanga emmotoka zaseetukangamu neseetukamu wano ne wali, wano ne wali, nga tewali. Ne muzizikiza. Ne mubeera awo, abeebaka ne mwebaka, abantu enja, ate nga abalina eza buyonjo, otya emmotoka ogivaamu okugenda okunyonya ekyokulya ng'omubbi naye yeesaaliisa ajja kujja agiyingire. Ababbi bajja ne bakola. Iiii! Ajja kujja agiyingire, okujjako nga muweramu abantu nga basatu ne mulekamu munnammwe. Omu n'atambula. Era obuntu obutunda ebyokulya wonna wonna ku kkubo tewasigala, n'abaali ebbali eri baavaayo kukuba ebigundi bya capati, kuba abantu baatuukanga okulya capati nga tebalina kyakkola. Ne mala gali eŋŋano. Ŋŋano ng'olyayo kyakonjo kye ng'osiŋŋana layini, njagalayo 5, kubanga mu mmotoka aleseemu abantu nga basatu, mpa 5 nkolera 10 bwe. Olaba Viki, olaba owa takisi oyo alemererwa n'abivaako. Driver ne conductor. Driver ne conductor. Ne basirika. Ne basirika. Tebakyapalapalanya. Ekyo bw'oba oyagala okkiwaako obujulizi ng'oyagala olw'okubadde bano ab'ennamba emmyufu tebayinza kuvaayo bakinnyonnyole, nabo baali kikubudde nti ekizibu kyava kwaliwa, kubanga tewaaliwo kizibu nti motoka yagwa mu kkubo, tewaaliwo kizibu nti waaliwo kiki, tekyaliwo oba accident abada haramu. Obuzibu awo bwe bwava. Ku mwami Museveni president. Kiraga ki? Ha? Kubanga olwayo President Museveni yalibadde aga nti bwe ntuula mu kkubo lino wakati, kuba ate awo yali akasaba akalulu. Bagamba mbu n'abalonzi abaali batambula okudda ewaka jam yabakwata, basula mu yabakwata kkubo. N'ababe okumanya jam yabakwata, n'ababa baali bava ku laale y'e Butambala n'Empigi nabo basula ku kkubo. Bagamba mbu obugombe bwa wuyu Abo bwatuuka ne ab'obugombe buzirika. ndowooza baanonako nga babiri ennyonyi eyajja. Abamu bagerera mu nyonyi. Aye, naye abalala nabo bwakaba wuu, ne busirika, nabo ne basulako. N'enkuba yiiyo etonnya abada. Okitegedde, Vicky? Katusooke tukyuse ekifo. Enkuba etonnya, bino bye byata mu kukolera mbuti.